Tajannubu litidai fi ddua, okwewala okulumbagana mu dduwa ngaosaba. Ki kyebategeeza okwewala okulumbagana? Mulimu abantu ngaayimiridde mu dduwa akolimira buli musiraamu, oli natuuka n'okusoma edduwa nti ayi Allah, oyo tomuluŋŋamya, tomuyingiza jjana, mutte nga mukafiiri, omutte nga mubuze. Gwogaba obubuze, gwoluŋŋamya omuntu. Okwewala okulumbagana mu ddwa oba okukutulawo oluganda, ayi Allah, kutulawo oluganda lwaffe tuleme kukolagana, katte nga kabonaabona. Abamu banyina okwekuŋŋanya mbu balina edduwa ez'okukolimira abantu, nazifuula ezakamulali, simanyi ezebadiri, ez'omunnyo, natekako omunyo negubwatuka nga bwoyogererako ebigambo. Eziwa gyabantu bamushiriku balimu busamize. Noyimirira mu ddwa nga okolimira muno. Abasiraamu balina efujjo, efujjo eritaliimu kutegeera. Abo ne bayimirira mu kunuutu naye ngaasabira munne, allahumma alaika bisulaiman, allahumma amin amin. Yakola ki? Allahumma alaika biabd, allahumma alaika bijabir, amin amin. Oba abamu tuba tetumanyi be batusabira, naye nga ono asaba yennyini aliko ne laana. Nze edduwa siziminisa. Ne bwoba osoma otya, nga ofa otya, ne bwoba oyambadde ekitambaala nga wakijje Makka, sisobola kuddamu nti amiina. Kyakukoze ekyo oyo omusiraamu goteeka mu kunuutu, ogenda okulaba nga ntalo zaabwe bantu aba babiri, naye nga oli asomera musiraamu munne. Lwaki tomusomera Allah amuluŋŋamye, Allah amutereeze? Kikisinga obuki? Mwe mulowooza Nabbi salllahalihi wasallam abantu be Taifa kyebamukola ne bamukuba amayinja natuuka n'okuzirika, Allah byeyamugaa nti yogera kyonna kyoyagala nga tte ensozi, yagamba atya? Basonyiwe, fa innahum la yalamun, tebamanyi. Ku migongo gyabwe kujja kuvaako abalungi. Naye gwe kikusabisa allahuma alaika gundi, beera naye mukolimire, museeko obukolimi, famire yo ogibuze n'abaana be baffe nga bonna beddukanira buli kintu kyonna. Lwaki ezo? Basiraamu babonyebonye n'abantu be bonna. Baganda bange abasiraamu, tutereeze okusaba, kubanga buli wosabira munne edduwa, bamalayika bakudda ne bagaa nti walaka mithluhu, naawe ekifaanana ekyo ba nakyo. Era bwosaba nga osabira muganda we ekiki kikyamu.